banne ate batuka bonne bamulaba ngaali gwe bayamba obuyambi okuba part of them kubanga baali balaba nga basomye nnyo naye ng'ate brand ya Nambooze ebadde eyongerako nnyo ku ssuubi okumala akabanga kati waliwo obukyayi obwo waliwo obukyayi obwo kyovola baleeta abantu nga bakasibante okunnyikiza buli obukyayi obweri mu ssuubi ekwate kasibante tyandiyogedde ku bya ssuubi naye ngeri gyali musajja wange sijja kumugendamu kati nakasuka manyinze ndikiriya bw'okasuka ejjinja ng'olyerekeza ekitebe neryolekera wali kavuli gwe manya nti tugenda kugenda kuzaaki sijja kusula apo kubaeri ababeera eyo ne balowooza wabawulidde ndooza n'okubawulira tebakutuukiridde ndabagamba ki eriyo lwe twakubayo tuyinjayinja togenda tusulira mayinja fe tukuwe apo nzisira na apo nzira ne bwonkuba apo nziza jinja obadde omulungula kino kya Nambooze kakati mama wange oyo manyi nti kati abantu bangi nnyo baalumya naye talina woyinza kumukwatira gwereta lipooti nti wano olwa ebadaga nti waliwo lipooti ya kooti ayina akasente kaatazaayo buli obukadde 29 kakati ffe tutandise ebikulembeze buno obukulembeze bwe tuliko obukulembeze bupya yes obukulembeze buli muntu tumujyajingiraku ebyo byayimiriddeko era byatugamba kati yes ffenna twajjanga bwe twajja nagamba nti twasolooza abanyazi b'obusimu naye nga uganda yebbululudde etafulfiringibwa yes ngaayogera ku dissenting voices siyinza mu discussinga when they are discussing judgments they discuss the judgment in totality and the judgment in totality omubbi asinga yejuno yoweereka guta Museveni because in that judgment it was about court okustopinga process eyo kyenga nti tetwatukani tubivaamu zinabivaamu zinali nguwabi sinawaba nawabira kadaga era nawulirauli abaegalaba bano bazze jjo sinawabira kadaga not only did I kumuwabira nasooka muweereza very strong message yes kakati nze neŋŋenda mu kooti looya wange Cassandra netufayiringa yes naye bwe twatuuka nti bamaajinze emisango bakitadde mu pulu emu nemanya nti awo kati balooya bagenze mumuvaŋŋano bya buyaaye era wabyali buyaaye bwereere tewali kirala ebyali buyaaye abatono nga lord meya boyinza okwekizonoletinga naye abalala bali mu buyaaye kuba yenkola ebaddewo eyajjajja lubambensi okuzanyisa abantu mu kooti abeere ng'ali certified kyova olaba kyagulanyi akyasinze wano mu uganda ffe tulimufiirako kubanga yabijjayo mu kooti era nakati obawulira yagujjayo gwe baali mumaze okulyamu ebinyeebwa kubanga jjajja yalwana nnyo nti tuteeke omusango mu kooti abalamuzi 9 bajje bonna bagambe nti wadde yabbye nnyo naye byeyabbye byabadde tebyonoona nva nti wadde yataddemu obutwa naye yataddemu liita 10 babiri be banaafa kuba yeyenkola gye baali bakola ki batuteekako so nze ndooza nti mama wange Betty Nambooze ate kasibante mubuuzi lwaki aluddewo okubireeta lwaki abireeta kati era bw'abata nayo ng'ayogerera Nambooze ayogerera kimpuuga ayogerera kimpuuga ate kasibante alimba teriiyo mu uganda mpaka wa paalamenti lwakuba nti yamutendeka kati gwawaayiriza obadde olina kyoleeta tuli mubaka wa paalamenti akoza te teri obadde oga nti teriyo mubaka wa paalamenti noyingira ku kino yamutendeka gwawaayiriza wadde olina statement gyoyagala okumpa nayo erike teriyo mubaka wa paalamenti nga oli mubaka wa paalamenti yes mweyo paalamenti noga nti ate yali aspretendinga over yali kasibante over Nambooze okyogedde mu lunyanyimbe abeemawogola tebakifunye kasibante tayinza kubanga yali abaddeko n'obuvunaanyizibwa mu paalamenti obusupervisinga Nambooze ekyokubiri
tuwa benefitinga chimu judgment ya wala muzibaga ama timusevi ni mutufu watenga mufu katuwacho mtuo ya wale sari yu tujojo bia paka kati oba ntegere kika kayongo ntegede msikufuji bulunji judgment yu ya guetia Museve ntari uwa nukupaka kati wa judgment yeyo. Wali. Chiveze za o struggle ya feka tipaka leno nifetu. Wawa wamu koti ya bantu. Koti yachi? Ya bantu. It was a, I don't know, it must have been a calling for the president. Okumanyante nsonga kanzi kwa sabantu wabanji. Kwa wali ya batono, omu watu. Yatuwanga intelligence. Nengu msango kwa mwe. Eno bagu discussing echido. Our Special Forces Command. The Chief Justice sita bawano. Avala muzabamu teba bawano. Balo ya abamu betu subi na ntipari na kubanga bali kumula mwagu nogwa mwe. Atena mwaba beleri nekarugina and company advocates. Sita gena vigenda mumaso na lepo Mr. President. Takalu waka wangula. Eno tu ulida mkundiba gantia omwana ya tu wangula. Omwana ya tu edanga gama wawa wangula. Ntu gantia ambozi. Nga wenyumi anga wapuli dizoro uza ambozi. Echadili anga mila pini. Nga winyi dola ingide. Principal judge ingide. Na wala bayi ingide. Mseta usibali mkugula musango. Nga bakwatiriza video je yatanga bafuruma bwana mwanti derota yoka video akakasanta mauli ye go to work atigaba deo naga mamwindekere okweka balinga video je yafurumya to the public to the whole nation ngabala muza bagendo kutula musango gwa chagulaji bali ne fairo mamotoka badukana netuka netuka atugene mukoti yabantu mubalamuzi Jeno Museve na sinka na wala muzabu muna. Nemu kusinka na wala muzi. Justice Chisacha agana. Justice Chisacha akulachi? Agana. Agamba. Zengenda kuwa ruling yangu kusinzida kubuivu. Kubanga baku gamba. Nenga ruling yiba kaya nya ya kujayo mchi. Musango. Olubano na wababa gamba. Tajayo. Tajayo. Nenga. Chocho naba chigena mu confusion yeyo. Okugeza ako kuteka we mbele gamba nti government ya weli mateka kubanga ama wanga go nagari gaganyi the existentiality of the longest government in this region of Jeno Yoweri Kaguta Museveni kakati abantu abasinga Justice Chisachi baji kama sanyalazi tenti baji gala office paka lero nokumula baku mugana lwakuyimirira ngomu so fetwebaza okulengera okwewala okw'omutume era omwagala w'abanji Kyagulanyi Robert Sentamu naga nti guddeyo mu kkooti y'abantu kyova olaba kati emboko mu bantu gyeri emboko mu bantu ki gyeri era nze nyunga eddoboozi lyange kwabo bonna be mpulira abateekateeka nga 23 okuyimirira ne bannayuganda nawulidde nti bali pateless bali fearless bali Uganda full. So, abantu bonna bonna abayimirira mu nguzi nze mugamba nti nga 23 ku parliament awandiika mu katabu mufumbiro nja kubawo awazira kwebuza ku muntu yena yena kiri gy'oligwe muna Uganda onaaberawo mukama katonda bankumire byonna tubyogera ku lwa katonda neggwanga lyaffe wadde batutiisa tiisa wadde bakola ki of course nze katokuntiisa tiisa bakuvaako basigala kubeereyo mu buyumba bwabwe ne bakolima we will get him okay. Tetusora kubanga tugaziwa tusora kubanga tugaziwa okusinga kuono nze muzukuru waje je buda kayongo akim atuwe yo ndala atuwe ile enanga enanga Uganda manyante mirimu no buvunanyizibwa bonna we muwebwa muwereza abana Uganda alwaliro aga government wakati mu numbers nene na yake nsusu njagala ero kusasira abo na abaita mu kulumizibwa mu bulwadde buno baito wa kansa butodde nnyo ejembe mu Uganda era ndoza fe abaina ku malowozi tusani dogastula buli wetu batufunye omukisa kansa bwe bulwadde ndoza government yone abantu bwe yandibadde wa priority kubanga buli very expensive ate buli very painful bwetaaga a lot of support system so government yandibadde nga AIDS bwe yali nga n'oluyimbo lwa kansa okumukebera ebyuma n'abasawo
okubanti abongerwa ko kubunji naye ate nabo abaliwo okubanga bakwatibwa ng'ekyatika kubanga obukugu bwetaagisa nnyo ate mu kimbe kye kyakansi abantu baffe bangi abatuvuddeko olw'obulwadde obwo ng'ate busobola okutangirwa oba okujjanjaba obulungi singa wabeerawo system okumanyisibwa civil education to the public naye okusingira ddala okuteekawo support system ey'omuntu oyo abamaze okulwala. Njagala era okuga mu bufu bwe bumu okuyozaayoza aba bafunye ebirungi mu NUP munnaffe Monix ate omwana omulenzi ye yamutuyambyeko yamututteko mu butongole ekyo nno kya nkizo era kya muwendo kuba ffe twagala tuteekerateekera baana baffe bazzukulu baffe bazzukulu b'abazzukulu baffe Chovola, but the institution of marriage and family is hugely embedded in the core values of the National Unity Platform. So Monix tukuyoza yoza ne omwami wo munsasire sasobo de Alan de ulenzi olugogofu omuntu aleeta omusajja n'ayimirira weraga nti ye alese nga talebaga nti omwana agenze mbizibu ng'olaba emmere ebulamu naye amuvubuka muto balabaganye akaseera nga beetegerezeganya so tubasuubira okubeera mu bufumbo obulungi ate tugaane kukoma mu kwanjula naye ne mu kusamba gawuni nandyagadde nnyo okulaba ku Monix nga osamba gawuni so Monix tukwagala nnyo y'omu ku baana ab'obuwala abayise mu bizibu bingi nnyo yasibwako yawambibwako olw'omulimu gwe nti y'omu ku abo abayambako okulaba nga branding ya National Unity Platform mu kulaba nti bannayuganda batusibwako engoye ez'enjawulo era ne mu kukwata kuno kwabaddewo kata naye bamuyole ng'ate embaga yali etuuse era twalina kumukukuma obukumi nga nti omuganda olabye obuweereza ali mu mbaga sacrifice abaana gye bawaayo Monix abadde mu kwanjula nga kutegekebwa mu kimpowooze naye ate ng'ali kudukaduka omanyi ogenda okugeza mu gomasi naye nga weetegereza tewabaawo omusajja akonda ku mugongo akati be baana abo so tubayozaayoza Monix ne Alan ku ekyo kye mwatuseko n'okwebaza abaganda baffe mwenna ababaddeyo ku mukolo ogwo nti mwebale nnyo mwebalire ddala okutukiikirira ffe twesunze naffe okubeera ku mbaga abakadde baffe abatuwadde Monix mwebale nnyo mwebalire ddala mu bufu bwe bumu muto wange Geoffrey Wanve ne mukyala we Faith nabo baagattiddwa mu ntike Namirembe twagala okubayozaayoza n'okubaagaliza obufumbo obulungi. Eddy Mutwe ye sijja kumwogerako naye ayongedde ssajjakula mu kitiibwa yabadde birthday naye Eddy njagala ku oyo nno amuzaala yanzaala kubanga maama wa Eddy Wakobe ate ne maama wange Nantumbwe kyokalongo nakikunyonyola kati Eddy waiswa ndi kujawo ate tuzoaki programu ya njawulo musayi ne Susan ne maama wange ne Susan akwata TK Media naye oli Wakobe amalewa kakati njagala okukola ki okuyozayoza Eddy Mutwe nalabye ne Safina naye ng'abadde mazaalibwa agoba ne Shafi Adams Shafi Adams oyo olusi ajja mu bantu bangi naye ndoza kunnamulabidde so njagala okuyozayoza bantu bonna abalina ekintu nkyemutuuseeko naddala mu bugubi obwa gavumenti eno mu gavumenti ya nakyemalira n'omwaka muno gwayongerako ogwebaza naddala abalwanyi nga Eddy Mutwe tukwenyumirizaamu nnyo Eddy nti obadde mukwano gwa pulezidenti era oli mukwano gwa pulezidenti ate olikyali waffe yo down to earth ate onyuma okubeera naye nja kunoonyaako nkugulire ku keki eyokuba nti sajja kudde so wasalaamu aleikum warahmatullahi wabarakatu waaleikum salaamu warahmatullahi wabarakatu waiswa bamaze okutuuka takgiri katuusereeti
lero tugenda kutambula circuit igenda kuba ya manyiko lwacho ntwala circuit na inga ate nsonga speed controller lori joli ku nsonga ezo sako jawe nsonga ya no mwana nsonga ezo kumulungula mbitirivu mbitirivu katudi bitem no bwongo tudilawo either ways bitambula bitya alhamdulillah mukama abadde asaside ndi nze ndi muzizi naku zenyine mukama ziyayogerako ezo kwenunula kubanga ebigambo byetu tandiko kugirano ku platform ene yanamwatulira yes abantu abasinga babaloza nti tunyumya film abambaloza tunyumya mbozi abalabaloza nti oba program wenu ebera watu achina gamanti tebajinyumira obunyumira kubanga tujja ne tubabulira bichi program wenu abamu batuka ne baloza nti kire kigambo kyenjogera nti doctrine of separation of powers yes amatabi asatu legislature abalina katabu the legislature, the executive, and the judiciary. Nemba gamba, gali so so important. Gavunanyi ziwanyama tabi ya gasatu, muziru kanya yensi. Kubanga mchivaita demokrasia, mwino kubanga mchecks and balances. Mwino kubanga mwempi, ukebe la munobuli. Mwino kubanga mwokubega muno chakola. Kubanga obuyinzabo na musemateka ya Uganda. Buli mumanyi gabantu. Chechifula Robert Chagulanyi senta Ngobi omukule mbezo wenja ulu. Katika yongo lero abo abali tebalooza nti no programu ya muzinzi na katibatezi. Kalike waga nti waguli ya mbatu de mumoto kawasu de mbatu. Obale robali kufe. Mwenatu ya kubatu kakukwange egwanga tetuinza kulikiriza. Fe tetuinza kuliri yako makola. Yes. Kuluwa wana wafatina wagamba. Ntirunolu talo uluwe kununula egwanga. Gwebo utalo wenyigira mwanao. Kate sasi liyo wewe omyo nwarelo. Li nzo kwa to mwanao. Kuja kongu ulichiri. Echo mzada agama. Ntinze kandie kebi yange. No mwana yali kolachi. Yali manya. Yali manya. Na ye. Chika kataku mzade ye. No kuba wared. Kankubuli lika yungu. Omwano wana sarasa sule milioni emu. Etamu satu, emiake satu. Ze milioni muenda. Nasale. Naja mu primary. Ateye milioni emu, njogende kumwano wabuli joa li average. Na yetu sobulano kukaka, nitugenda kuwe mitu wala abili. Kale kuwe kumi. Kupanga teli yon nasale ya government. Ntiyomwana sasude mitu walo kumi. Nasale. Mwamalu kusasude mitu walo kumi. Je mitwalo asatu omwaka je mitwalo chenda emyaka esatu kulike bijira ko biyitirivu jibalente milioni emu bwamalo kusasula milioni emu at nasale preparation na jam primary mu primary tumteke 15 ne batonabo okay 15 waja gamba nti wa UPE muteke kwesatu ne productivity ya sente zota demo private school mwana okuva miaka musanvu miaka mukaga university ngate tagenda kufuna mulimu guliko misarate na investment kitange bwe yalinga atwa school fees yatuganga nti yeta tuzimbide bizimbe byakusikira atu tadem investment of knowledge and academic exposure era there was a critical selection of the schools we went through as a foundation. Zinali ku Victoria Nile Primary School. Liri ali singa. Liri anga liri very competitive. Kira college utiki. Butufu nila ye vizi u. Simanyo wanalimbi kunyumiriza. But chengeza kukula ganti. Alwole. Investment. Alwole ya badai guna. Inazi ndiyo biwa semuji. Mpuga. Tuliba obi. Zendiyo biwa mpuga. Tochi manyanga. Mwemwe butiki na mali ya gakani. Ndiyo kwalile buzo ya siniafu. Mr. Sundianga ya tusomisa history. Na ye. Investment ye yu. Uluwalila wanabu mjiji gwafi. Uja kwe sangawa za debanji. Ngawana wabata demwe sente. Nibatuka kumiaka jendiko.
nenga tebasobola kubana mirimu gye bakola nenga sente bazikoze ki bazibataddemu so it is important nyo nti gwe muna Uganda ofayo kubye twogerako nanja nenga nti parliament au wenjagali ya dada tujingiri o yingide urunji wagambo utia neje ni mba gambo wano Kayongo ensonga zino gweziba kutisa tisa nako yani nga ha Kayongo wegendeleze mukusoka gobo chuhuli doloza chavuli jonefe tuwa tumanyi mtitwe wade yonga sadaka okukumu oguli mumva ni mulu wombo lwaba nansi olwalero General Yoweri Kaguta Museveni aina intelligence rwabitegede nti ba Anita Among okuva lwe bafuno bwa speaker bakakumpanya obutabalika 3.1 trillion na Uganda mpuliriza bino si bya kusaga ebaluwa evudde mu ofisi ya General Yoweri Kaguta Museveni egambi nti parliament ya Anita Among baka kumpanya obutabalika busatu mwe milioni lukumi 3.1 trillion 3.1 trillion ze bilioni e trillion yemu ekola ekolebwa bumbi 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 10 eh bumbi 10 bumbi 10 ah ah lukumi lukumi eh eh ogato bumbi lukumi ukufuna trillion Uganda obutabalika busatu obumbi 13 Umuna Uganda puliza. Obumbi enkumye satu boba wakubupanga. Uyizo kubupanga kumatini rodi. Gwa mpuliza. Nebu ingira paka masigidi ya Old Kampala. Nebu itamu. Nebu ambuka ngocha panga senti. Obutabalika. Busatu. Nenga ababu tute. Bantu batono bwebati. Omuli. Gumuita speaker wa Uganda. Mafia. Speaker parliament. Mafia. Anita Among. Deputy Speaker, ba commissioners. Netaibu wabidimu. Mathias, ya tewe tu gamba, and katia wuka tugenze to opening the veil. Na kugama anteza parliamentary sako, batu wala 164 billion. Mu Microsoft, atevyo, bituwa gerako ye parliament appropriation, waliwe ziri Microsoft, Microsoft zina gama antika solo, ya tuula ne mchala we Aisha, newe wobu umbi bumeka? Bubiri. Bubiri, atenkera, nebatu wala e bilioni namba mkwanjula, kasolo nafu ne bilioni endala, nagwena nagulia mchala we Range Rover, najituwala mkwanjula, ya milioni rusamfu, ampuliza, zino sentezo za mwa msoli. Mbade manyomo za nyuguno, Thomas Taibu agulibali. Ati kati goli kuzino. Haina za ataba mkupa milioni bitano ziba antono. Ate bagambi parliament. Bagambi ntichi? Parliament. Parliament. Ate gwe kugambi eza sako manyari ili anaona. Eza sako. Microfinance za ofisi ya Kasolo. Yeah. Among ageza ako kuchile mesane tusubira antikati muanga chivumbi agenda kuchile tamka chikoka paka. Kubaba achijia kujoyero mkosase ni bachiza mpaka. Lira tusubira anti honarebo muanga chivumbi muango wechitalo tugenda kwa nikavali ngabani abaga bana uluongo lwaba nansaba aba feresuti. Aba fede suti. Aba atu ula kuruombo raba nansi. Ni wagabana. Kati zinosiri kuza. Zinondi kuza Kasolo. Yeah. Kwa inga Kasolo. Ye ngoo mtu. Yatula ne mchala we Kasolo. Atula kubot. Mchala we director. Nibe wabombi obu. Bobiri. Bobiri. Eroyo ye na. Ngogenze musolo suti se masaka. Oboli kububumbi bobubiri. Ngogenze wa? Ngogenze musoro suti se masaka. Oba kubuumbi bobubiri. Musoro suti se olio chie masaka. Igenda yo, bumbi wabanda Uganda wabu teka tekeyo jivuli.
tenzi zinagame no program na mwatu. Yes. Ate, tuasaze wote wali wagenda kunyumirwa sente za feza muwa msolo, tumulekaki na guke. Echo tuachiganye kastoria na janga kuminzani, nga tuina evidence, tuja kugamba ngaba na Uganda. Nto yaziridi. Yee. Obutabalika busatu, nga tuline ngudezifana na wezi timu Kampala, e bilioni ya nkumi satu, nga Kampala bo yafune ebizibu by'enguudo baji we bilioni mukaga. Nga tezeze bilioni mukaga zaidi sobla gula taka. Gwene ogamba nti abantu batudde ne banyagulule kwanga mu budget process gomanti kitegeezo lyo kubanga diru ye ye yayingira mu budget ya gwanga mu atolenja ulo abacheta gokola gwenga ku budget yo kutekera tekerensi yonna abalwadde enguudo amasomero nga abali n'okukola obuvunaanyizibwa obwo bo batula ne bakukusa muli mu budget ne bawa 3.1 trillion ezo sente zo kazi mara kolans okuverie wa fenamvu nano ebusiro embale ekalamoja obapano program oba, tomuita speaker oba, oyo oyali sanctioned yo that one is sanctioned oyo munyaguluzi ensi olwalero twandibadde twetondera abangereza kwa bantu gamba nti mwe muzuku ke of course fetubadde tuogera kwa feti nze chagula nyanga matarek suwa yusuwa mfumbiro mzindalo nkukua detolika nga mazima kula wana Uganda. Chuna chukuga. Fetuwa detulgeze zako kutuki dizobuvu na njizibwa. Mugubi, guba kukema jeke wakanti iwe. Tewa kukweleza, mwaka kufa parliament. Tewewe kayongo, ina kutuweza kula wabu mikolo jirijo na. Wade guwa kusibulu kukawala badui. Kujawa mfumbiro, abo gira mazima. Agatali gabuli jaganya nokumalawo bulamu bwaffe naye kubanga katolwa lero ebaluwe bawoyo gwebakiririzamu na chemalira yawandise naganze nyagulula naye atende mpyaje munese tijja kujikana omubi wakiririzante ate bano babanyo ayogo balo story ka film akati ababi bagenda mbanga ne batwala sente bwe batwala sente ne banka manager naye nakozesa obuvunaanyizibwa obwo bwe yajja mba na mauli ya gamba tulabye nnyo sente naye ogera omuwendo nga balisigo bayina nga yogedde mungi muto yayogera mungi balinga batu tentono kakati ne basoka bakayana mu kugabana kubata omu ku bunnaabwe eyali atutte nyingi kakati kyekiri mu parliament kechiri mparamete. Haka nitori ya gama mpuga atina mpuga watisirani. Ila yero enyi gide mbunyazi mu government miyake satu jokayo wabatide mulichiku. Bino bilimo msai kwa bantu. Bilimo lijo mwere msaka sana. Na yemi nona abate kumunyakulula na ye. Bilimo msai kwa bantu. The first person to be in Luzira. Ate chino kanchidemu. Auliliza wandika. Muli chijuki zabana. Anita Among will be in Luzira one day over this corruption. Kancho gire mu Luganda. Anita Annette Among nkubulire ebigambo bino. Ogenda Luzira. Oyinzo kuprotecting ibwa system. Oyiswa, sinti buli agende Luzira nti ayina omusango. Era naye akyogeddere era nga yakusalira zake. Yasalira zake nga bamusalira ebigambo ebyogeddwa ku kisaawe ky'omupiira. N'abifuula n'ebyasomye ku Twitter olwaleero yagenda mu ggwanga lyonna ng'akugamba eyatuuza olukiiko olugoba zake. Olw'ebigambo ebiweerezeddwa ku Twitter. Kati olwaleero akugamba nti omuntu atudde ku budget y'eggwanga sise namuju. Nagenda nasabe choja mumiro mu bitongole byenjawulo kwa bino biri mu baluwa ya Museveni bulijjo tubyogera balowooza nti tusaakiriza eggwanga lyaffe muli fudde firimu nti bateekateeka okutematema kubanga palamenti eringa ampuliza palamenti eringa bucha mubaleete ente yaffe yonna Uganda ne batematema nti busoge natwala ke ekisambi bano banatwala omugongo bano banatwala kino okusinzira ku bwetaavu tuli mu ggwanga nga
Lubambesa akera natuka wantu nakugamba nti mutemuina masanyalaze kubanga mulonda bubi naye nga tabanyagulule gwanga okulemesa abantu okufuna masanyalaze bali ana yebande nabo basise namuju nga ne namba 3 wego yatua akera kumachanga bamaze okumsanctioning ati simu byasula luzira atena akera kumachanga gamba ati tubasonyiwe banange e bajeti omanyi omwana na badaba ngaba ngaba na jali yako eno namwe yakazimba ya malwali ya mekage bajanjabiramu abantu obwerere aina ya ambulance meka ku bulichalo kuba sente gwampuliriza ati namujo abadde akuwe mitwale ebiri abadde akuwe mtwalo gumu baba sikira pirao baba gulira walaji ngabwe nalabe bamuguze mbale ne mulowoza anti ebyo kwe kugama anti bali ya namwe abali de dwaliro abali de rugudo Gwena kuletira kovu kumkumuka Yeri enkoko president Jayo gira kovu lijo mwagala wabanyi Robert Chagulanyi sentamu Nti enkoko bajimanya ne bajirumi enjala Baba maloku jimanya ne bajirumi enjala Ne bajisulao ne bajisulidobu chere Na henge limu bulumi na henge inokulia Muli ya Uganda Uruwa bagamba anti fine Ulira kuwa iso katono Uruwa bagamba anti fine Ensonga muziraba anti fine waluwa abalia Nihina mwe timulibe irufu Atefe tu managinga sente zani. Tufene mkusagiriza musonga zino. Luwacho juxtaposing obu nafusi. Chokubili, do we manage this money? Erasinga tetubadde werufu. Tukuganyeko okutukuba mutochi. Tetulina nkugana bagamba nti ekibiina kya National Unity Platform bw'okiteeka ku minzaani ya ssente okigenda kukuwangula wonna mu myaka esatu tulina ekitebe kisuka AKM mu Kampala wakati e Makerere ploti eya AKM mu Kampala egula ssente mmeka abampuliriza mugende mbavaliwa Newe tuli, tuine vizimbe visate vili storied, mchibuga wakati, tulina institute yokusoma, tusasula welfare, National Unity Platform, welfare ya warwanyi bafe, neba na Uganda omugugu gwe tuwetise kwe kayongo, tewali uo mtu waenza gusa substituting ana mtu yena, bulidunaku baku atabana, legal processes gena maso, bulidunaku tuino gena mkote, tuino kusasula bail fee. Tulina okulabirira ko abamu kubatono betusobola kubana babalwanya abatiddwa kubanga somu si babiri mubemanyiko bebatono naffe tetubamalanga yokubamanya wadde tugezaako okuteekawo obuvunaanyizibwa nti tunoonya buli mwana akoseddwa olw'okubanga awagira Robert Chagulanyi Center I mean, it's not a joke school fees of over 500 kids is not a joke okukyalira abaana abali mu makomera balwala abalwadde betuliko because it is Chagulanyi and the National Unity Platform. We are the beacon of hope. Nkubuli ya nebobo genda kugeza na ange. Abantu kwa manyi nti tulimu lutabalo. Abanda banga hope ngoli wa kulaba kuita mzee. Na namanya techemi sana achikozechi. Achimaze. Just yes. Kayongu nao abakulabe nontyo yogera na ange. Banja atabaloza atu wabimala. Hey, Iranga bama manyi nti kayongu vuga Benz. Na yonji vuga. Kwanga. Olutabalo lwetuliko abamu balusagiramu because abamu yes mulimu atabatali berufu tubawadde red card hey abatali berufu tubawadde red card gotwawo mulimu gwokukuma ayogere bino byonna natabiyogera twamuwa red card abasoko kumugamba nti akoze byokuvawo bebabibanne olwalero fe twejerezeddwa Thank God kubongo bw'omukulembeze waffe his magnanimity n'okulaba wala n'obuvumu Mukuchuso obukulembeze obwaliko nagamba nedda Joel Ssenyonyi buli omu n'alowooza nti Joel Ssenyonyi tasobola mu bigambo His Excellency Robert Chagulanyi Center mu byatika Joel byali bya lwatu nti Anita obunita because we were handling the legislature yes and we knew because omuntu ajagamba lwaki bali ku parliament abamu bawulira nti bali ku Anita Mungu accountability of democracy is anchored on the doctrine of separation of powers Amasiga asatu. Nagasomesa nituganyikiza wano kupale FM. Tagala kugada mweno program. Kakati tuino kuwa sako santi. Okumanya mumitima jafe. Okwebulirira Nti weba chiringa mama kugenda tema atema. Nagama ntemele male waka kilo satu. Uulida. Tata nanonya weye ula kire mune chitundu. Naba mune zugula kire mune chitundu. Mama najia
Namalo kufumba mwenda family manyi mwina okilo satu kile mune chitundu na sisindi kukuzi yena jiteka wansi wachi umemeza umemeza nagabule mu chitundu mwenda nemuli yako nga nae kwali nga nechi nae kwali speaker ni mamu kwa tangatu gwe speaker babasi chichi abata yinza kutuwa nabaga speaker ya babasi ya parliament speaker ye wasendeza generator milioni mitano mchina musamu. Speaker ye wasendeza zimbe chisenge. Speaker ye yongeze sente dole nkumye nya Anita Among'o. Anita Among'o ya gende na kwa makumi ana ngategate gere kika. Anita Among'o ya zara na yewe wiki emu na kumaone vaisa 7 trillion. Wika yungu. Ojuki loruna evisera. Aba National Unity Platform no opposition. Webali basimbye Batwala sente meka. Abanange na uli nanti bagala simanyi koja ambuze ya kayo uli nambala simba mkoti kukugira wanoguli yaki Uganda ili nyumirwa kwame uli obutabalika ene barua si yangi nze wano nabagamba 14 tetuwa wala 14 trillion kwanga nabade mbalazi nze babade batese tese yes Kupaba nwamade batese tese 20% of your national budget. Nga ulitongo lewa genia kuchinja kaito jamino cha 20%. 20 binosaga la mbinyo nyole nyomulu zungu batumuta bitegira. Nga bagenda kulia kwe kusente ze zomu uomu solevi tundu avili kubuli chukumi munteka teka ye mbalida ye guanga. Mbaba bagenda kuwa esente emulago. Ebilioni mukaga. Banu waga la kevi tundu avili kubilioni mukaga nga mulago tenafuna. Gwowe chareruka nga bakali kolanjira ya kolans nga bakali kubisa kolans ajja kubitaluka sise namuju Anita Among'o ni baine bampuga walikwenda kwechoja mumiro ku budget ya Uganda ku center de domu womusolo byendi kubakobera president Chakulanyi Robert Sentam yabiyogera ku yakoba jewero senyonyi nti go and unpack that legislature. Iradio ilumula babu ya tuka what? Budget yende bajisala. Onoseta zukosiza overdraft. Total mismanagement and abuse of power. Teba kulimba. In fact, if I was your lawyer, Anita Among'o and your clique, you would be charged in this regime, which has corrupt systems. Because in our system, we will charge you for this criminality. Kade mwa kumkafari bulonja. If I was their lawyer, singamba the lawyer wababa and to be togedako. Bandi badinga baba chaji baba funa na mukati. Gabicha. Mweno government jiba kulun taza neba funa bivagala. Kwange yafe. kwange muyafe. Mata weba phrase. Tuinokola audit. Kwe kwanga lize mabiga. National debt, domestic and international. Nini? Umanya bantu kuruno just katikati mubude bwe tulimu tebasa sude bantu abakoze ki oyoyoyo PS oyo PSST gobi ati asasuda bantu Ramadan tebasa sude bantu abantu abakola business ne government bonaka tibali maziga eno last quarter weddeko simanyo bontegera nti pale FM badekola business ne government ngejirangire bidango esubira sente ku last quarter nga tunatandika financial ya ndala abantu abo tebasa sudwa kakati ata abantu abo revenue bali muki bolago ata abantu abo nga revenue mazo kubabira loan zibali kuki kubanga zili above 17% kato omuntu oyo bo musubira kola d era abasigala ta mu business be bantu abali mukutufa ako abagaga bali marwaliro. Oh, pressure.
Umusanga yomba ali mudwaliro bamutaddeko amazzi basaba buli muzaye buli muntu simu bazimuwambyeko baagala abirenga talina kyamanyiri ku nsi neera ngaalogota na kimu container zange. How do you torture your own citizens like that? Abantu bafe okuva mu COVID babadde balwanyi tebafunayo fevanage okujjako basibiranga mayumba. Kuwono yeye methodi jiyaleta. Bakwate, yenga walengeza wati. Demu nyumba. Ngasetezo nabazibu. Demu nyumba. Ngasetezo. Hate wali usolutioni ndani. Na yeye teka ngabantu mungu nga asirika. Nga akuma wencha. Nga salaka unga. Antikatibuli muntu. Lia afu kido. Nomu buza. Gwobu monde. Babu pimida mukiro. Mbatika kusowani. Kati kino echaba linda kukatana wacho kino echaba budget lokuba nti president yajukomeza ndabe bali mukubaganya biruwozo nakulala atawali abonna ebe nabe bakola circus oyo twali wanu era bayivu bakubuza hatete joyo lwachi tageze ne batula mu muri nga bali ku speech ya kati aha lwachi joyo temmuwana senyunyi lwachi bamuwana kati kubanga okukulembera abantu obutagenda mu speech ya gamba hiyo zoricho ebintu bitukirizibwa obotegedde ba Anita Among'o bali mukugabana era twandinyigide nnyo Joel okubanga yetabye mu bintu bya Anita Among'o kujaguza nga bali eri basoma budget y'ekichupuli njagala omuntu ampuliriza amanyi nti parliament eno y'ekuminemu ng'ekulembera Anita Among'o emiaka jiyaka malamu uluvanyuma lukufa kuolanya. Nebe wakasimu. Baka kumpanya. Obutabalika. Obusuka. Obumanyidua. Obawe baka tuka kukumanya. Busatu. Mobumbi. 3.1 trillion. 3.1 trillion. Obutabalika busatu. Nobu tundu. Tebako makubusatu. Aye buongeza naku. Obu umbi obu undi. Kanzi jetu andikira wise.